Robert, ¿te lo está cosa? Robert. Si no la veo mal. Mira, eno tufa, eno Uganda tufa. Hola, pa corona, corona ze, simani chakola. Oh. Abadde ko ye sabe sabe nti corona tatuuke eno ye otherwise tujja kudduka mu ggwanga oba tudduka mu ggwanga eryene Kampala tudde mu byalo oba bamaze okugalawo abagenda mu okimanyi kati abantu abali wabweru w'eggwanga tebasobola okujja tusobola kubanga Museveni yaganye ennyonyi okujja eno ezaba passengers singa kati tuli free singa kati tuli free ate nga abalala bagamba nti it is true abamu okubeera carriers ng'oli ali asymptomatic nga ali awo olaba nti ali nomu buli kimu kiriya naye talina nga ye akakaalinze nasasanya omutonzi yalina okutukuuma.